oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa mulishide tuberawo okutuusaako ebyo na byonna be tubeera tulabye mu byansi nga twaga tubitangazeemu tubitereze tubigolole nammwe abali awo musobole okubanga mufunamu kyemuyigamu embeera n'omukulu nasiifu sali waneeno n'abeera nga atemeratemeramu mu nsonga ezo butya we zaagenda obukyamu ne we zaagenda obutuufu kale nasiifu yes. Salaamu aleikum. Salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Uyanjuli ya batula batu gene maso. Neanziza, mwebali kubanga kwenuli. Nzesa lina safe of course nga kutegeziza. Mwebali wakobelela, wawa magizi, ya batesa, wala ikinga, wa sharinga, wawavula. Biyo nabi mukola, abia anja wulu. Nafi tujia kubila wukola mkulo kubanga ate mpozitu kubaru. Na wali, tuwa wachi mangachiri. Tutambile kumu, ate umanyi bisele bisinga. Okumanya, tekukoma. Oiga chino no iga chino atero mtukuta suri anto ina chowezo muigira po asoro kuba ako choloza anti tochirina atenga soro kuyamba nacho kisoka kati bino bitulaba tulaba fetu igemu tufune byo kumanya byo kwefumitiza ko kuyiga abamu no kusanyuka so yembera je tutambulira kale yo mukuru oyo twasema mu wiki wedde musho ya fayaliansi je byagwira omukuru Patrick Brenda kosa noyo mkuru omulala Brian ndozo bajukira bulungi nnyo. Kati nono mu episode ya feno tulabye nti omukulu Brian alwana nnyo naye nga yeesigamye ku mukyalo ono gwe yasigula ne wakubadde yasooka kubeera wuwe. Ngera kimu bibiri agamba mukyala ntaasa mukyala ntaasa. Ngera n'omukazi alaga nti ayagala bbaawe. Ayagala okubeera ne bbaawe olowooza kikiviiriddeko embeera nga bwe tulabye awo omukazi ono okulaba nga future yenna n'obulamu bonna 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 bulaba mu Brian atakola talina mulimu ng'ate yamugyamu obugya akasente yes ekikulu ekibeerawo mu nsi muno era ffena ye tubanga atuze tugoberegana gwe nze noyo yenna agenda maaso n'okubanga atugoberera nti waliwo ekintu kye bayita kwagala kwagala wachi wachi taina formula taina size taina ruda kwa taina chinchinchoza ganti chino kwagala wabaze obo muntu wayagala omuntu ebinala byonna abatali bako kintu nechi oli wabayagala omuntu obanga awulira mwagadde sigamba nti no mukwano gwange tobono muganda wa nti obono chi kwangu kokwagala katugambe kale kuba kwa mudane kuba kwa bulija muntu bako biwelekereza naye kuli okwagala kutwito kwa love kwa kuba kuze kiri obaba kiita kiziba maso oba kiziba bwongo oba kiziba kutegeera simanyi kijja tekikulekera mwadde akefumitiza okudde mabega tekikulekera mwadde okulooza nti maso waliye biliyo tekikulooza nti byokola kati saawe no bibi oba bitofu chovola nti abantu abasinga batomerera nnyo era bakolera ensobi nnyingi nnyo mu kintu kwagala. Era ebiseera ebisinga bagamba tosalirawo mu kwagala nnyo oba tosalirawo mukwano mungi. Era chovola nti abantu abamu babeera mu kisenge eyo ebintu ebisinga babisalirawo. Naye ogenda okuva mu kisenge eyo n'omala obisalawo wejjusa wayise wakabana ogamba ye oba kali ono yali anzibye maaso oba kyali kiba kyekyandiko naye nga babisalirawo mu ki? Bamalamu wache bamalamu wache ekyokusalawo. Kyonna ekibeerera ekyo bamuweerayo. Andi kyekyo kye. No. Sigambye mu kisenge nti mu kisenge. Naye kagamba abantu nga bali mu kisenge kye ekyokwagala. Kimalayo tubabeera mu buliri. Mu kisenge ekyokwagalana. Nti obwongo bwonna bwe bufokasinze ku kintu kimu. Nti oli asobola n'okwogera ekintu oba okola ekintu oba okusalawo ekintu. N'atamanya nkera kiyinza kukola ki? Ukimara okubaawo ng'ajjukira nti ntaika nakoze ensobi. Naye ng'ate takyakizza mabega kubanga ekintu ekisalawo omulundi ebeera peeni emu kigambo kimu oba ekikolwa eki ngumaze either okubika future yo oba okugiziikula oba okola ekintu kyonna kyoyinza okwejjusa mulamu ogwo. Kakati na kino ekibeerawo nti abantu mu kwagala okungi basalawo ebintu bibagenda okwejjusa obulamu bwabwe bwonna. Nti osobola okuba nga ddala kituufu omuntu omwagala era nga mutuufu owulira laavu ye yonna gy'eri naye nga amazima amatuufu agakatonda mugulu omuntu oyo talina gyakutwala ebyo bibeerawo nnyo era ebiseera ebisinga ojja kwesanga nti abazadde bano naddala eno wansi nga tukyakula bukuzi oba nga tutandika ebintu ebyo eby'okwagala
Oluusi baba bayina omulimu gw'amannyo tugayidinga. Kubanga bo, olw'okuba nti Yesu yali mukwano. Ye aba asobola okulaba nti naye omuntu ono engeri gye bavugamu process gyamutwaliramu. Ono omuntu ayinza okuba naive nga talina kyakola talina kyamanyi. Nti yeetaaga okugayidingibwa n'omulengeza n'omugamba ky'olimu oba ky'ogenda mu kikyamu. Leso lwaki bagamba nti erisolo omukulu adugayo walaba. Oluusi si ekyo naye ye aba alaba nti ono omuntu bamuvuga buvuzi. Kugamba kyakola. Siye yeetengeredde mukwano gwe gukoze eki gwe gumuzibya amaaso era ojja kwesanga ebiseera ebisinga nga abawala n'abavubuka ebiseera ebimu bazadde mu baana abaana baabwe abasooka ng'abakyala bwe bazaddemu si be balina mu maka esaawa eno lwaki nti waliwo omukwano gwe ogusooka ogubaziba amaaso nti omuntu ne batamula mu future ne wabaje ne watagiina ye gwalabye gwakolaki naye ono babadde balubeona bonna myaka esatu ena kyegamba nti si mupya guli omukwano gusobola okubeerawo nti n'omuntu asobola okuba ng'akwagala naye nga amaziba geni future mwena temukolaki temugirina naye saawa eno nasibusagala okubeera ennyo ku side ne bana abasajja bayinamu ku sente babeerawo n'alowooza nti sente ze zezigenda omumala buli kimu n'asuulirira sayidi endala kati okusinga ku musajja amanyi obuzibu bwe naye ate era n'atabulwanako n'asigala nga bwali olw'okuba ayina akasente kalina omukyala oludda tomunabadde nkujjira ensonga zibeera ezi bbiri okusalawo eitha guma obeere n'omuntu ogwowulira nti oyagala kumuki kumutimu anti wuliriza obeere n'omuntu ogwowulira nti gwe njagala era amazima ono bwe bulamu bwange ogumire n'ebizibu bye byonna oba bwavu oba mutemu oba musuze oba musuba ku ttaka byonna okole ki obigumire oba osalewo nti mutuufu omuntu ono omwagala naye talina gyantwala oba okitegedde ate ojjeyo omutima okakase nti ddala mutuufu mbadde mwagala naye mutuufu kyaka kikoze eki kiganye salawo ebizibu ebijjira kwe kubeera oti naye ate mwagala ate kakati naye talina ate kakati njagala ssente kati balansi eyo lwasinga okuva obuzibu mizaani wetabalansi nga wabaawo ekikolakati olina otaaka ekimu n'okwasaganya kati oba oyina okusalawo sinakuta okusalawo ekintu eki nti kaŋŋende ne Brian wange mu bwavu bwe mu mpisa zembi mu kunvuma n'okumboggolera n'okunsambasamba naye nkolaki mwagala kubanga kati kankubulire waliyo abantu waliyo abasajja n'abakazi nga bawangadde bonna naye ngaweziokoza tebeeyagala nga beekuba beesamba ne beefulumiza n'ebintu ebweru nga bawangadde emyaka kumi n'egi n'okusoba nga babeera bonna naye nga buli mwaka babeerako ne incidence eyo buli omu okusamba munne ne beerangira ne beefulumiza ebintu waite wiiki bbiri oba ssatu ng'ono akoze eki akomyewo kitegeeza nti oli yasalawo nti kangume ne lutaaya wange kangume ne gundi wange naye mu buki mu mbeera embi n'atuula n'agumira ebizibu byonna bwavu biki biki n'ebirala n'embooko kaakati waliwo olinaga amutuufu yadde nga mbadde nkwagala ntya muli kidi naye mpulira embeera sikola ki sigisoba y'oyo atambula n'agenda n'akwata amakubo amalala kati abo babiri baki kaakati obuzibu bwano basinga okubeera nabo bannayuganda si bannayuganda bula abakazi abasinga kubeera waati alinnya eno n'eno awulira ebinn'abasajja ogwo omuze tuguyina mukulu nasiifu nti obeerawo nolaba nti ono omukazi ayina empisa ate ono ayina kasente n'obeerawo ng'eno sokolayo ng'eno ono wakulabira naffe bujeeguli tekuli kubakyala bukankubulira ekintu ekimu era tujja ekikkiriza kuba okimanyi era n'ensi yonna ekimanyi nti mu bintu by'okutomeragana oba mu bintu by'okwagalana oba love life nti abakyala be basinga okukosebwa atani abaki abasajja that is oba kiri nakyo oba kiri kitya oba katonda akitonda bwatyo simanyi take an incidence muli kiri bakusanga n'omukazi omulala kikola amawulire naye ate tekikola amawulire nga webasanga nabbanja namusajja mulala lwaki nabbanja omutadde mu mboozi ze nabbanja njogera ku linnya okitegedde oba otegedde kyetegeeza nti webakusanga wali ng'oyenda olina omukazi omulala webasanga wali omusajja ngaye wenga wejjawo mangu nti kikola amawulire naye baba gundi bakoze eki bamukutte n'omukazi naye tekikola amawulire nga webakwata nabbanja nga muka gundi ng'ali ne gundi nti abakazi bambi bakosebwa nnyo
Chiwawaza amatu. Okay. Nti newe kuba kukosebwa. Omusajja asolo kubanga yebase n'abakazi 12. Nenga omusanga mutufu ne wagamba siwasa akonga tokola ki. Newe musajja ngona yokumanya nti wakaba kana kazi 10. Baliwa gwe ngagwe ngutegede wakaba kana kazi 10 bali. Ngutegede omusajja ya. Ngutegede. Nti tuina sina na ki nyizo gamba ina musajja muzibu nyo. Owe sitegeera. Nene ekikola ki? Nachiita. Nichirika udichi. Ati nwumula ne washitegeera ne kitakola ki? Nayo mukaza abenga yakeba kana abasajja aba. Bamutegedde. Tu yakeba kana abasajja basatu gundi ne gundi ne gundi. Ajja kutuuka nga alabika mu society nga malaya. Okay. Obanga alika mu kifaananyi kirala nnyo. So nti abakyala bo bwe batuuka Katonda yakibatunda. Naye ate ekintu ekyo lwakuba nti bo bakitwala mu ngeri ndala. Nti omusajja lwaki ye ate asajja lata mu mukazi takola ki? Tona jalata. Takazi walata. Simami upotewe takola ki. Nti oluusi Katonda ye yakitonda bwatyo. Abakyala bakitiibwa nnyo. Lwakuba nti baate bakitwala nti bo balinga abataafe balingibwa. Naye abakyala bakitiibwa nnyo. Emibiri gyabwe gya kitiibwa gya muwendo. Era yesonga lwaki nti gibeera protected era gibeera. Oba buli omu aba n'endowooza ye ku bantu abakyala abo. Kuba woyoganoga nti abakyala abo bakitiibwa nnyo. Nze ndaba y'abasajja ate abatabalaamu. Bakitwala we batyo oyo bakiraba. Naye nga ekituufu kiri nti omukyala Katonda yamutonda nga kintu kya muwendo. That is why olaba Katonda yabalagira okwebika waakiri bonna. Bebike kubanga buli kitundu ku mubiri gwabwe kisikiriza kya bbeeyi. That is kya bbeeyi. Chino chogera. No, kati gochita pasi neka chechito. Kati musonga zino, lwacho guziza nti, lwacho mchala yali alwana nyo, kusiga za Brian. Atengu la Brian alinga ataina chi. Future, alinga ataina makuru. Nenga aliaji ina. Na yenga, kwe yali ayagala kumutima. Oba kwe yali aulida nti, gono kwe njagala. Kati that is love. Na yate, mchala ye, gocho gambo kuagala Brian. Ye Brian tamwagala nti olw'okuba amwagala bya ku mutima. But amwagala nti ayina embeera gy'amuyisaamu ekintu ekyo. No, katika kyekyo. No, katika kiri bwe kiti. Embeera sojifuna bantu abalala bangi. Naye ye Brian alaba y'ayina okusoma ffe. Aduliza sojifuna bantu abalala bangi. Era tosobola kungamba nti yali emufiiza ku ki? Ku Brian. Asojifuna iwalala wangi. Naye Brian ate kokuba ali yamu. Angambe ya mufu kwekamba ya musa nyusa kumutima. Kumanga katika mkubuli. Olaba bande kule na jangi. Baba kaba ntuwe wagala. Baba malaya. Baba kaba ntuwe wagala. Nti malaya agenda kukubo. Na vila nabasajia mukaga kukumi. Bulimunaku. Abenja ulo. Nenga ino mtu wagala kumutima. Nga alaba ntimuli chindi. Nga huli nakula chindi. Amwagala. Ndanga tayaga muchiti. Ndanga tayagala. Ndanga mochogende. Ndanga kati, ulame yecho chivirao. Kati, nabo weba tiyo. Mbomusa, kati nabo weba tiyo. Mbomusajja wafune mkazo mlala. Nagenda kebali na yanyi. Chimu yisabubi. Ila batachagala. Ila anyika. Yo msajja waya kari cha mkazo chakola. Aliwa. Mbomusajja. Eh. Yaba supporting cha mkazo chakola. No. Kati ati kati kan kubuli obitu kambitu byobwezi binsomesa kubuli ya chiliwo obitu kambitu byobwezi omusajja toba anti abachala baine buba ne ba karakasa asmanja kuibwa sidinayomba na afu manalu manokuba nakuba na ye ekintu kwenda ku musajja obo musajja singa sanga mukazi wembwezi omusajja yasinga okulumwa ekintu kibayita obwenzi. Era omusajja yasinga tutwala nti abakyala bakyakyala ne bakola ki? Naye omusajja ataayisibwa bubi nnyo era anyiigira nnyo era be basinga ebbuba kwata ku mukazi we. Omusajja. Yadde nga abantu balaba nti abakazi beekalakaasa bakola ki? Omusajja asobola okusirika. Oba nakyerekereza olw'obugumiikiriza abasajja bwe bayinamu n'okwerekereza n'okulaga nti naye basajja nakireka oba nakyerekereza naye obulumi bwayitamu n'obusungu bwaba alina ne bwawulira ekisooka abatakyagana kutunda ku mukyalo oyo so ng'ate abakyala bangi nyo bakwatidde babbaabwe embwezi bava kutendebwa busigaalo babasanze wana wa ne basigala nga bafumbo ne basigala nga bali wamu nze tekinyuna kuba sikikola naye nkugambye ekiriwo kubanga nawe obiraba. Era wibaddemu
irobi ulira irobi tambuliddemu oyinza nokuba obirimu oba okitegeera kati wemba gambi ekintu nawe kinako obujulizi abakyala bangi nyo bakuteba babwe mbwezi nibasigala nga bakyala bafungwa na ye musajja akwatire omukyala mbwezi amazima gende okufungwa nayo busigalawo naye oba kisinzira ku muntu ki kuba buluno omusajja nga agena kwati amukyala mbwezi omukyala amugambe omukyala amugambe sebo wadongwati de mwenzi neyo badde tompa budde omusajja namwa kale ngena tandika okuwo no katika mbuguli ekyo ekyo kijja era abasajja obala abakoze ekintu ekyo omusajja asobola okusigalawo n'agamba omukyala ono muzadde mu abaana sina kyakola ki kyakuza kyakumukolera kasigale n'abaana be namuleka abeere mu maka olw'okuba nti ayina abali abaana oba sina kindi waliwo abantu nga balina kye baagala mu society okukuuma ekitiibwa oba bakiyita batya aba mu luzungu mu abantu okwagala oluzungu kwagamba ayagala okukuuma society nti bawo bafumbo n'akireka mu maka mu nju kwagamba asigaza ekitiibwa ekyonga omusajja nti atagundi mufumbo na biki naye ng'ekyamazima ogenda mu maka ago mwennyini katonda n'akusuulamu n'obeeramu wiiki oba omwezi osobola okumanya nti gano si maka just kikwande kyekiri awo ku geti nti baki makafumbo so kati yeyembeera nti abasajja baba babi nnyo singa omukyala aba agenze n'ayenda ku ye wabula ate abakyala bakambwe era beekalakaasa naye ate asobola okubeerawo nga bba wakoze eki ayenze naye kati lwaki ono omusajja bwe yalaba nga mukyala we mutuufu amwendako n'ebyo byonna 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 lwaki ate yo olaba reaction ye ye focus ya gitadde ku maka tagitadde ku mukazi andi kakati abasajja tulina ebintu bibiri omusajja ne waba ayina omukwano ebiseera ebisinga gwe mulimu abatwalibwa naye omusajja ne waba ayina omukwano ate atunuulira nnyo ebyenfuna n'enkulaakulana ebintu ebi era ebiseera ebisinga abasajja babitambuza byonna era otasanga musajja maka nga yalowooza kuba mukazi we buli kimu buli kimu nga talina nkula kulina gyalowoozaako era amuwa walowooza kuzimba walowooza kugula plot walowooza kugula ku biki oba okitegeera nti yeyo necya yaki yabasajja nti wakwadde aba ayagala kati omusajja ono newankubadde omukyala ono awulira nti yayagadde addewa ewaka obadde mu maka naye ate no property yakola ki yagigula kisasaso agireka genda bwetyo yateekamu ssente ze obudde bwe n'amaanyi ge agireka egende etyo ate yali girese singa abantu badde agireka dde nga tabalinaako nnyo oba buzibu baki naye kati ate bano balinako ne gulagi oba kubagano naye golowooza ebimu ku bikosa omwami ono si nsonga yakufuna akawala kato ebiseera ebisinga lwakuba nti kirabika bulala naye ekintu kufumbiriganwa oba kubeera mwenna kimutwala okubeera mwenna kuba kukkaanya omuwala omuto ekikutwalawo omusajja omukulu era omumanyi nti ono omusajja muki mukulu omuvubuka omuto ekikutwalaewo omukadde era oba omanyi nti ono muki mukadde naye kitegeeza nti ogenze osiimye kitegeeza nti kati bw'oba nga budda mubutuufu owulira nga naye gyendaga nga ndaba obuyinza obutaba birungi togenda kyekiri kye nagambye nti okubalansinga kuno kwe kuleeta obuki abalamu nti ana ate kati wengenda waliyo kalina waliyo motoka waliyo ssente kangene nfune kuki kyokka ng'ate naagenda kuwulira nga alina ebimubanja ebiki ebirala kakati awo obalansinga kati balansi weegaana nga weekubirako sayidi enkyamu tabungejja naye ng'oluusi singa agamba nti ebugagga mbwagala naye ate nesanyula ensi nkola ki ndyagala bugagga ntayi kangende naani ne bulani tutetenkanye obulamu awo wewali okusalawo obuzibu abawala bwe basanze bayinira maka g'abagagga owulira obuzibu abawala bwe basanze maka g'abagagga kubanga baagala ssente abavubuka bwe basanze bashuga mami baagala ssente omuvubuka atuuke wa shuga mami nga ddala mutuufu ssente azifuna naye nga wulira shuga mami ono bwe bagenda mu bintu ebirala nga wulira waliwo ekikola ki ekiulamu ate kati ng'awete kkoona ng'agendako newa kasisita kali kakati eyi balansi gy'ataakola ki gy'ataakola siibula awo wewali obuzibu naye ekikulu mu kyonna nze njogera nnyo ne bavubuka bannange
neoba muntu mukulu ngadde amutufu ulire bigambo byenjogera nze sogera lwa kuba anti njagala kino kibero bakiki na ye ekikulu ekintu bwenzi kibi ekintu bwenzi kibi era mwewale nnyo ekintu bwenzi oba ulirango omukyalo mukoye oba ulirango omwami ola tocha musola oba ulido linambula mumbo chomisi ngada chifu togenda chifu na moyo muntu ngada titogenda chigumikiriza obufumbo buvemu kale yo mukuru nasifu yevu machintu bwenzi simayi bwecha bwa mutusa ko ndabye bingi na arabye bingi era bina mu experience na e tujja patu kwatagana ndozo lala na e chintu bwenzi kibi ngo mukuru wa gambye obwo obya sokumigeza kite kale msibe bulungi